Omukyala Susan Makula, Pasita Bugingo bw'ati amukubye ku mutwe. Kukyaki bannange, tuli ludda wa? Tulakalira abaana ba Teddy Bugingo. Kaakati ate wano we tuli mukwano gwange Juliana Kanyomozi bw'ati asazeewo atulage ku Taj bibino mukwano gwange songa ate full figure zivuddeko era ng'agamba wano we tuli wabula ye Frank Gashumba omukwano atutegeezezza mbuno ki wuno naye mulina agasinzeko wano kuna oliko Efrain Habiyuji dia wange kansente oli bulungi subscribing atanaba notification bell giseeko video ozifunire mu budde nga bulijjo tugenda sooka na kulikinga video likinga video omulungi wange nze ntandikirewo obutereevu n'omukyala Juliana Kanyomozi jukira mutabani we unaku olwegulo yawezeza emyaka ena bedu baby touch kakati ate jukira tetumulabangako omwana oyo kakati Juliana Kanyomozi yatusomozeza bwenjo gamba bwe yatulaze baby touch natulizako ne kaloboozi ke munange naye ngaatulaga si feesi mukwano mukyali nnyo okumulaba feesi bw'ati wesodde okubeera nga mutulaga munange happy belated birthday baby boy tongera okubeera nga tukwagaliza ekisinga hajime okakoma halomba dua hajali wakisogena bere nga teeza obulamu bwona dua enamba ye ku screen ebeerawo mukubireko mwebuzeeko aja kubeera nga alomba dua ate bibeere nga biteerera naye nga omukyala Fiona Nyamtoro yajja kufumba mukwano gwange bw'atyo agamba omanye mmwe musiima nnyo abafudde bw'atyo ebimuli abiwadde taata atata ama tata baby we tata Maya betu jo gamba omwami omusuza edresa avudde na musima era nagamba omwami ono mukwano akikubye era nga bw'ati obubaka bwawandiisa abaffe tuli ku saidi ezi ensonga te bwe nkuvuga n'ensooka nkuyisaako wano Helena Lukoma banange interview ye bagisazeesazeemu banange bwe yabadde n'omukyala Shamim Mayanja oba Zubeda munange yayogedde bingi nnyo jukira abaana beemulugunya nnyo ku njala zino akyesusa mbu ate nga mufumbo mukwano abategeezezza nti abatta abaana taliimu abatulugunya abaana taliimu abalogo taliimu so enjala ze tezidifine nga kiki kyali mukwano fa ku muntu ye nga omuntu si njala zaateekako bw'atyo basobodde okubeera nga atutegeeza songa te bwe nkuvuga ate embeera nga nkuzaako enewa Rickman Mamrick jukira bigenda maaso bitambule eno neri abadde tannavaayo kubaako kyayogera mukwano gwa ennaku zino obuyimba bwateeka mu bifaananyi bulaga nti abadde anyigirizibwa yes mu relationship mukwano gwange ye tannayogera naye nga mukwano obuyimba ateekayo posti naye nga mukwano obuyimba bwataddemu bulaga nti relationship abadde oboolyawo naye yagikowaddawo tuli ku saidi ezeensonga te bwe nkuvuga nkuggyeko eyo oba bwe tuba nga tetuvuddeeyo nnyo bannange ekiri mu ggwanga lyattu Uganda kwawukana ate bafumbo oba relationship zigumidde kakati omwana avuddeyo n'ayingira diva wange kiki ennyo mufaaki abalungi nti zisusa obungi yeeraliikiridde ku Rema na Makula ne Dr. Hamza Ssebunya tekisoboka baddiyo olimba olimba nga okuki nga kyekyatalabangako twajja kufumba temuna kyemutugambe naye nga bw'atyo bw'asobodde okubeera nga ategeeza songa te bwe nkuvuga nvujjuko eyo ngena kuzaako wano munange omwami ono Sheikh Chiti ojjukira batandisewo tugambe campaign eyokubeera nga basundira emmotoka omwami ono tumulabyeko wano omwami King Saha mu maka ge manyi King yennaku zino mukwano episode ku episode naye ng'ajjukira n'omwami ono ayogera ebigambo ebizamamanyi ebibuulirira eby'eddiini ebya politics naye nga munange King Saha bw'ati bw'ategeeza ategeezezza abanene ategeezezza mmwe mbuno ki wuno katini ku nsonga y'omukulu Sheikh Chiti ate tubeere nga tuyongerayo mu gasinze kwa nagambye ono ye Kabaka Saha yabajiridde era ng'atudde n'agamba mbuno ki anyuma nnyongo muliriza ate nkuvuga enkutwale mu gasinzeeko wano namwe basiraamu tubasaba abalinamu ku ssente bahaji abagumidde tubamanyi bahaji abagumidde basheki baffe mbagulire ku mamotoka basheki kiti abasiraamu balina ssente abasiraamu yeddiini esinga obugagga wano mu Uganda nkiteerayo n'omukono basheki kiti baffe mbagulire ku mamotoka ate akudduwa be bayita abaloko ne bagulidde abaabwe abakatuliki gavumenti ewadde abaabwe nkulira abaffe emmotoka nabo beyagaleko basheki kiti
Naseka bonna batusomesa eddiini tebalina yadde akagaali. Bangange ntwale okusaba kuno, ntwale okusaba kuno. Tujja kwesonda wa kyemmotoka ya sheke kiti. Naye tusaba bamasheka batusingamu ku muwogo. Mukole ekyeggwano. Tujja ku mikolo babayita. Bahaji. Kitandikire sheke kiti musoke mutuwere ekimmotoka sheke kiti yagalimu bannange. Omusajja oyo awadde irimu buli muntu amutuuseeko ate nga kyetegeeza. Oba musiraamu oba si musiraamu. Bwatyo King Saha bw'asobodde okubeera nga ategeeza ku nsonga eyo gambo tya genda mu comment section otuwe endowooza yo bwenkujako eyo ngenda sooka ate nkuyiseko wano abasobozi nga beekalakasa baagala kubeera nga emisolo gitunulwamu munange awo waliwo ebyatuukawo nga basikanye Pulezida Museveni bamugamba ekibali ku mutima ye tebayagala kumanya oba ye mukulembeze bw'eggwanga kaakati full figure of the ategeeza nti waliwo abamukubira mbu yeyunge ku kubasaba Pulezida Museveni era nga bwati wabategeezezza bamunyiiza ku kiwuno kati ne tugenda eggwanga nze temwana temuŋŋamba basubuza bankubira mwabakulira abasubuzi temutala nakunkubira masimu mwayogeza arrogance mwayogeza obutamanya temwamanya muntu arrogance pride yes. and insubordination insubordination you were a slut president wa eggwanga tosobola gamba mukulu nga atudde no slatinga that's why muzayi wa emu kayabagamba mwate mwaze kunti satisa nze kyenyogera mbera nti manyi it's a slate ate yabagambira ntebe mwasatelinga president ndi sija kuwera kindi kyonna singa kunu mwabagama mukuri abasubuzi mukola amaduka gamagali uda amatanika ndekola mwaka Mama Flower mukambwe muhera bwati wasode okubiranga ategeeza wabula kubegenda maso ebya kabaka ajukira abantu babadde bagamba twagala kabaka tumulabeko bichi munnage ajukira ebifaananyi byo byafulumye wewaawo buli omu yabifunye ate bubwe nti mwatugaba mulwadde ali ku kitanda ate kaakati mutulaga ali mu nnimiro alinga alima kyokikyo kwegamba tebabikkiriza era nga kaakati fulfiga nakangobe ayimiridde ku TV n'abategeeza mbuno ki obadde okimanyi nti kabaka muyeekera wuno kati ne tugende mwasaba kabaka babamuwadde abagambanga nti nato ali bajjanjabibwe bamututa okumujjanjaba mwayulisa emimwa bwe mwamaze okuyulika ne musemba nakyo ne mumubanja mumwagala mulaba babamuwadde muzzaako ki kyakiddako bwe mutalekerawo okuvuma bantu nakulengeza bannakwatwala ku levo zammwe waliyo abantu abatavumanga banyiivu baakoowakoowa dda ojjewa right evuma katikkiro wa Buganda weebuuze wekayambala ebigere byo amaanyi agama katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga ogajjawa kabaka asiima busimi n'okulabikako naawe yamaze kusiima neewunya n'abamukubako obufaananyi abamufulumizza hukuwa wache ufaranya mfumye kajanja kakabampani anti abantu baagala kulaba so what olaba okole ki kati mugenda kola ki so what is next mwamulabye what is next ali munigina temawe wede obadde oyagala asiba mugambo tusawaka hali nazandi makage simanyi ludawa bagambye e Namibia nti walungi nnyo mumanyi buli alinye nyonyi nagenda nti walungi nnyo walungi ne babadde ani mulimu ebyekiyekera ate kati kabaka nyinyini mujasi ati kingamba kabaka nyinyini munamaje mulina ekintu kyemwalabira nti bonna bayekera Museveni muyekera kabaka munamaje atege bulaya sigawa nejala ali mu makambi tolowooza nti mupangisa aliwa brother we ate njagala mutegere kigambo kimu nti kabaka muntu human being gaffe nga mama nga jajjawo nga kitaawo alwala alwaza bamukuba empiso omubiri guno si moto kabaka si moto muntu nga abantu abalala nga gwe kyakusinga kitiibwa nti yazaalibwa nga wanjawulo yazaalibwa nga wakitiibwa ekitiibwa te tebalonda kironde teyesimba kukironda tebaga bakigabe yazaalibwa nga ali very special kyakusinga naye muntu nga gwe human being bwatyo nakangobye bwasobodde okubeera nga ategeeza ku side ezeyo omukulu Frank Gashumba yabaddewo ng'alaba ku Mother's Day nga mutijjukana mwakisusiza mbuno akajanja kasusi bwati asinzidde n'abategeeza mbuno ki omanyiye taata Sheila ono agamba tugende maaso wali atolooza makula bibi n'omukwano gwange ku mutwe kwennyini kwakubye Pastor Bujingo kaatusooke wano kati ne tweyongere mu gasinzeeko
kukuwa. Mwena balabi mwena ku social media nga postinga ba mama ba mwe. Stop that rubbish. Totulaga mama wo ku social media, mutulagire mu bikolwa. Mama wo bomulabirira fe tumulaba ku mikolo bwafanana. Mama asula obulungi tumulaba. Mama aliye minwe every day tumulaba. Uliya mama aliyakanyama tumulaba. Nero akyo tulaga mama wo, mama wange yasinga obulungi. Mirundi emekayo olabira mama wo. Musula mu buli hotel mu buli bala nga mubuka nge nyana. Nenga ba mama ba mwabanyu ebikawa. Mama ona abera nawe miezi mwenda mu lubuto. Abamu ku babalongosa bulongoso bajja munda. Mama one bamubaga ngente. Ne bamutunga. Ewuzi zino zichakwata ali mu kuyonsa. Neno mara wiki namba mama oto yogera na ye. No mara wiki namba mama oto mwereza kasente. Bwoba no musajja mama wo omusajja buli wako emitwalo 10 kwata ke biri ojimwereza. Gwoboye na boyfriend. Boyfriend wo buli wako yo kasente wereza ku mama. Kuba ya mainchi yaita mungu kuwelea. So mleke ba celebrating once in the day. Zera chiswaza nyo kubambu tuina yo a special day for our mothers. Mothers must be celebrated day in, day out. Monday to Monday, January to December. Wachitegira ndoza. Ziche mbilivi ngamu. Kubate lichi ucheka na mama wo. Ensiyo nane wewe kufudemu. Ngoli mula gori kwa life support for 6 months. Mama wata inza gaba mjeke biyo magenda. Baba mulekea ayuzo kudenguru. Boba wakusibie ruzira. Oba chigo. Omutu ajio kulinya taxi obate ke atambuze bigere mama wo actually boya lokulaba the power of women. Frank Gashumba wasadde okubiranga ategeza ku side eze ngenda kusosa ko maulire agenda ko agagude ku radio Ubudu kitalo nyo kitalo dala Haji Hassan Siraj ononga maze emyaka nga ejuwera ko 2-3 nga weleza ku radio eyo munange yafude yabadde mu radio oba maza kabanga nga mu radio naye nga munange yasiza ogwenkomendero kitalo nyo kitalo dala abantu mu biti ebyenjawulo beyiye maka gw'omwami oyo babirenga bakungubaga wamu ne family eyo embeera y'obwetu bwe kyali ku side ezeyo tusaba omwego omugenzi mukama aguwe ekiwumulo ekyemirembe ne famiri abirenga ajugumya so ngate bwensoka ne nkuyisa akate wano okugatiriza ku bigenda maso ebitambula eno neri Suzan Makula bayawukana batizimanya bitibatekawo mbeera mu public kwagamba ebigambo bitambula eno neri munange twabadde ku kituuti eyo ng'omukyala Suzan Makula bamuwadde akakisa ku muto gwa pasita kwe yakubye kwennyini ng'akuba katya bibi n'abaana batte Musumba yakanyiza kwekaza musumba yakanyiza kuchusa mkwano nga Suzan yawulira era nga yamugambye mbuno kye bibi nokatine tugende abami tubasaba twagambye kugamba bachara kizibo omukyala okubeera mu nsi awatali mwami mulinde kunaku lw'abaami kizibo omwana okuzaalibwa nga tewali mukazi tewali musajja Yesu yekai yazaalibwa awatali musajja kati abami muntu sabaki abami tubasaba mubeerewo muleke kujanga abaana babatikkira tuberewo kuva mleba oba tuberewo nga tuleta sente omukyala bwafuna olubuto nga tonnamuwa sente teyeta ga stress kubanga stress akosa n'omwana munda era bw'oyogera n'abakugubagamba abaana abamubalwala emitima nga bava ku maama biki byensobola okukola ebireetera omukyala stress tubireke abakyala tuli banjawulo buli mukyala kye yeetaaga ky'oba okola tubuulira aba stressing bwa sente Muwe senti. So, abami tubasaba, abakyala mubafeeko nga bali mbuto. Okubalabirira, naye nawe ogendeko mu ddwaliro n'omukyala kontinenta aleke kuba nga agenda okuzaala yekka. Nawe olabweko nti oli taata, abakyala basinga babasomesa ebintu by'okulya. Neba ekizibu batusomesa abami tebali wabami nebalowooza omukyala alina kajanja. Kati nebalowooza nti omukyala yeekoza. Naye ng'omukyala yeetaaga ekibumba olw'omusaayi. Eh? Omukyala yeetaaga enkoko olw'omusaayi. Omukyala yeetaaga enva endiirwa. Happy Mother's Day, muyoye muyoye. Omukyala yeetaaga okusula awalungi ng'ali lubuto.
na yero mchala yetaga stress esinga musumbo kosa abachala kwe kubanga alirubuto na yenga tamanyu agenda kuzalira agenda kuzala nga alinachi omwana agenda mulezachi bobo wa mama lozala bagenda kubeira wa kati omchala atuko kuzala nga alinachi asobolanga yesinga cheba sobolanga tata no, ne mama kati mama naba nga alirubuto na yenga atambula musana ekisa kya mukama ne kimubeerako naye ng'omusajja ali ku luddo oba aliyo ne mikwano gye bali mu mupiira ng'ali mu Man U n'Arsenal omusajja ssente ze yandiwadde mukyala we ng'aziraba mu mupiira ziyinza okuba ng'olaba nusu lukumi naye olukumi olwo olusondera emyezi omwenda baba tali mu kapapula so abaami tubasaba tetusobola kuba bamaama balungi we mutali buli mama lwabera stressed ye wakanga tona sasula renti ng'omuvuma obusungu tutera buza kubana teri mama mubi mbera yefula mama chata yagala kubera eri omwana we teri manze sikiriza anti waliyo mama akwata omwana gwe yazala namukuba emigga egimutuusa ku police nga ye n'omwami we bali okay Abachala nabami kambanjulire hajame okakoma alomba dua hajogena moja wakiso enamba eri nonti musanvu musanvu tano emu mukaga nonti tano abirimo musanvu boso situka nogenda ewakiso naluvule obelenga munange otereza obulamu otambude yonna yonna biganye oyagala kola kumpapula oyagala kutereza obulamu mungeri ki wekwate Haji Amiel Kakoma akulombere dua yoka atebirenga abiterera mukubireko okumanya ebisingawo byembera sekugambye mukwano gwanga.